Ate mwatubuchanga jeno yoweri tibabura Museveni afuna opposition oba abamufuganya ate mwatuyafunira omukulu Kyagulanyi Ssentamu olw'ensonga nti emabegakawo nga ababaka asaidiza wali e Fort Portal bakavayo ne begayirira omukulu Bobi Wine agendeyo mwatu akole concert abeko engeri gy'abayambamu okubanga basonda omusimbi gwe bali bagala okutaasa abantu baabwe ate mwatu kyaddaaki olunaku olw'eggulo Wadiwera kabondo akaba NRM abasoba mu bibiri mwatunga bavuddeyo ne batandika okwekalakasa ku yafesi yabwe ne batekawo embeera ne basawo n'obunkenke ne bagamba nti mwe musaga mwatuffe bano babadde ba flag bearers aba NRM ne bagamba nti akalulu ka 2022 mugu moto akafiirwa naye mu mbeera eyo twasigala tuli committed eri ekibiina naye ate mwatu mutusuuliridde nnyo teri kumwe asobola tuyamba ne bagamba nti twegayiridde okulaba jeno yo Wabula Museveni na ye mwatu omukulu atulaze nti alibize okubanga atu attending ako ne bagamba nti mbyalo byaffe gye tusibuka abantu batukyawa abantu bakyawa kala yaffe abantu batunyigira tetulina kye tusobola kwekolera olw'ensonga nti twavaayo ate mwatu ne tuwagira tibuhabulwa n'ekibiina ekya NRM ababaka bano bavuddeyo mu bukambwe obw'ekitalo era ne batiisatiisa ne bagamba nti oba ebyo biri bwe bityo ate mwatu mutuleke tweyunge ku kibiina na echa Bobi Wine echa nupu tusobolo kubanga na fetufu na obu welero ne mirembe ero mokubo oba omukulu atwala chechibina na dala owa NRM yavudeyo na abanukula na gamati esawa zino fetetu ina buzibu tuwaba gamba jeno yoweli tibwabura Museveni ya atwala egwanga atabera bize bulisawa tetusobola malaga muleta ntimu musinka nengawe mwagala chijabba chizibu mwina kudita mitendele jenja ulo okusobolo kubanga mumutu kako atena vayo na gamba, haba batisa tiso kwegatta ku kunupu ate mwatu mchikole kubanga fe tetu tisibwa tisibwa ba NRM ndewo zolaba haba ntubata ndiso tegera mazima bachimanyi chitufu wa watufu wabaino kubera na ye mwatu olokubanti na bubano nya akawugo akasente ogendo kwe kangangate mwatu bagenze mbibina mwibata ina genda wabanga bako zensobiza bata ina kola so bachata deti wabula kubunkenke asobolo kubanga ate mwatu aba wayo ku musimbi nabo betereze oba sicho bagenda kusala bademo kibiina kya NUP. PROJOURN Media Live Updates.